بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وبعد. اللهم اغفر لشيخنا والوالدين والسامعين وللمسلمين أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. وبعد، معاشر المؤمنين، فحياكم الله وبياكم وحفظكم الله ورعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، وتقبل منا جميعا صالح الأعمال. أيها المؤمنون عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن أجسادنا على النار لا تقوى. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم رزق الله سبحانه وتعالى أشات لسيو موابه أبلم نعمة من نعم الله جل في علا زكوك سواء الله جل وعلا ويللا السيبين جلا نوكساسي كوي نيميرين بكم بك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، الذي تركنا على محجة بيضاء يتلك كويرفو لا يزيغ عنها إلا هالك. أجندو وكوفاكو أبا جندا كذكري والعياذ بالله. سلما كوي كبرزنا موكبيرانغا تشوجتي الله تبارك وتعالى بانغالينا تموي غير الله جل وعلا تشتوي توكلونغوسا. أبيتي وبارك الله فيكم. ما زال الحديث موصولا ومستمرا تشيون غيريو دل بإذنه تبارك وتعالى مع الآثار نبي جامبو إبيابو أبلونغو فابات كوليمبيرا إبيجا نبي كونغاني زبوا مكدوا في الشيخ عبد الرحمن الشمري رحمه الله تعالى مرسالة jitwasalawo kubeeranga jetuganyulwamu insha Allah tabarak wa ta'ala. Niwankubadde si yeyo yokka gyoyinza osangamu athar ezaba as-salaf as-salih, naye oba olyawo biidhnihi tabarak wa ta'ala olw'obufunda bwayo, ate nga oba olyawo esobola okubeera nti yasira likulli talibi ilmin, koyo yenna omuyizi anoonya okumanya okubeera nti yastafiidu minha, abeera nga agiganyulwamu. Eyina omuto ogugamba nti al-arba'un al-athariya fi thana'i as-salaf as-salih ba'duhum ala ba'd. Tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala tuzze tutambula hatta na'khudha durusan wa ibara, okubeera nti oba olyawo kikulu okujjamu ebyokuyiga n'ebyokwebuulira. wama lati jarat fi hayati haula, n'ebyo ebyaliwo mu kuwangaala kwabwe mu bulamu obwabo abaddu Allah subhanahu wa ta'ala byabeeranga ayanguyiriza obuwangazi, n'okubeera nti Allah jalla wa'ala baraka fi a'malihim, obuwangazi bwabwe yabuteekamu baraka, n'abeeranga Allah jalla wa'ala yabateebesa byayagala, n'okubeera nti yabatamisa n'okubakyayisa. Ebyo byonna Allah tabaraka wa ta'ala byakyawa era byasunguwalira. Wa insha Allah tabaraka wa ta'ala tugenda kubeera nga tweyongerayo ku kigambo ekyabiri mu bbiri biidhnihi tabaraka wa ta'ala mu kitabo kyaffe, nga akitutuusaako y'omu kwabo abasalafu abatukulembera, Abu Ishaq as-Sabi'i rahimahullahu ta'ala, agamba nti hajja Masruq ibn al-Ajda', ayitibwa Masruq ibn al-Ajda', amanyikiddwa mwabo ba'ubbad az-zuhad, kana 'abid zahid rahimahullahu ta'ala Masruq. Abu Ishaq as-Sabi'i bwe yali amwogerako agamba nti hajja Masruq yabeera nga akola hijja, atuukiriza ibaada eyo, kubanga Masruq
yalimu abo battabi'in abamanyikiddwa banene min kibari attabi'in. Bwe yagenda okukola hijja agamba fama naama illa sajidan. Toyinawo ogenda kusanga mu kaseera ke yagenda okukoleramu hijja oba mu kiseera kye yalimu ng'akola hijja, toyinawo ojja kusanga nga yafuna akadde akewunzikako nga gwe boyinza okubeera nti ogalamiddeko ku kafaliso kaawo n'ogamba oba kanneebakeyo essaawa biidhnihi tabaraka wa ta'ala. Wabula Masruuq rahimahullahu ta'ala toyinaawo, tewaliwo we yabeera nga afuna akaseera akafanaganako bwe katyo. Ekigambibwa nti fama naama illa sajidan, otulo okubeera nti yalinga atufunamu kwamukwatira, otulo twamukwatira ku sujud, bimaana okugenda kwe ku sujud kwe kubeera nti we yalinga yani afuniramu ku tulo. Takhayyal barakallahu fik, fumiitiriza ku mbeera eyo omuntu okubeera nti bwagenze ku sujud nasalawo yeebakiremu ko awo oba abeerenga yani afunamuko okwebako kutonotono ku sujud nga yenneebaka gyeyebaseemu, nga ffenna bwe tukimanyi embeera ya sujud bwefaanagana. Ekyo kikulaga obuyitirivu bw'abaddu bano olw'okubeera nti bayina yani al-ulu oba himmatul aliya. Naam, himmatul aliya, balina ebikulu mu kuwangaala kwabwe nga kathiru al-ibadat, bali bayitirivu bakukola ibadat n'okubeera nti yani banyweza olujegere wakati waabwe ne Allah subhanahu wa ta'ala mu mbeera yonna esoboka, n'okubeera nti yataqarrabuna ila Allah subhanahu wa ta'ala bil-qurbati wat-ta'at, nga embeera yonna esobola okubasembeza eri Allah tabarak wa ta'ala mu ibadat, mu ta'at, mu kumugondera, mu buli kyonna